tutandike bulungi nnyo. Ngenda bawa ekigula rugi kimu kyokka kyali nobawa ekigula rugi nebisembula video. Nga sinagenda ku kigula rugi, anjira kusooka okwebaza bannayuganda mwenna okwetola ensi yonna. Naddala bannayuganda abali mu ggwanga lya Canada, amo bali nyomo balire ddala okuba nti mwade mostrates zonna ku lwajjo abavudde ebitundu ebirala byonna ebya Canada, amo bali nyomo balire ddala. Bana bannayuganda basobodde okugenda okwekalakaasa oluvannyuma lwa CMY ne Museveni Muhoozi okwagala okutta pulezidenti, bane babaddeyo mu ggwanga lya Canada bo baakikubye. Abaganda fe abo mu America bale babadde olwaleero bongereza. Abaganda fe abadde e Bungereza olwaleero ku Uganda House nabo mwe bali nyumu nnyo omulimu gw'omukozi ogw'ettendo temujjanga okwo. Alright, kati njala tugende ku kigula rugi kya leero. Ekigula rugi kya leero njala mu kisale mu kintambulize ku social media platform ez'enjawulo zonna. Era njagala buli omuki mutuukeko bulungi nnyo. Ekigulooji kyaliro nno ngera kijja mu lugero olugamba nti sebusiru bwa njoka zitta nnyinizo, gy'obeera nti nnyinizo ogwo bwezirumye bwe zisse bw'anaafa zinaeroddawa. Sebusiru bwa njoka zitta nnyinizo, gy'obeera nti zo zinaawona kubanga zimulumira munda ate nga nazo zeekwese munda zirya ku ye kati bwe zinaafa bw'anaafa nga zimusse zigenda kubeera luddawa. Lwaki mbawadde olugero luno mu kigulooji? Bannayuganda bangi okutegeera kwabwe kwa mongoba, naddala abo abalowooza nti bategeera naye okutegeera tebategeererako ddala. Nga bwe nabagamba nti okutegeera si tteeka ate si buli alina omutwe nti ategeera. Abamu balina emitwe naye temanyi emitwe mikalu. Lwaki? Naddala abantu abakolera Museveni bo balowooza nti olw'okuba nti gavumenti yaabwe yali mu buyinza abasigadde tetutegeera era tetulina bulamu mubadde mbukozesa kye baagala. Ebigambo bingi byayogeddwa abantu abaajereze abaakudadde nti asinga Kyagulanyi yafudde era bo baadde basanyufu nnyo. Naye njala kugamba ggwe omukulu omukyala omwami obangako okulira NRM muli ku TV oliko social media oli mawuli oli luddawa n'abantu ba bulijjo njala kutegeeza nti it is on record, kiri ku record right now, Museveni tafuna nk'omuntu amuwa bulumi bwa mutwe politically, economically, socially nga Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abadde yeetirawo abantu bangi nnyo ngeri abakozesa byayagala, so si Kyagulanyi. Era ensonga lwaki ennaku zino Museveni aspendinga ssente nnyingi nnyo kujjawo linnya Kyagulanyi oba Bobi Wine oba kujjawo National Platform oba kujjawo People Power, gwe ssente gye bakuwa okulya okujja okukwata essimu yoogere ku Kyagulanyi omwemula omufumu omulengeze kubanga Kyagulanyi. Kati ngenda kugamba mukazi gwe omusajja gwe, wandibadde bunookera ku makya ng'ova mu buliri bwo oba ng'ogenda kukola ku linnya lya Kyagulanyi, wandibadde osaba nnyo Mukama Katonda n'awangaza Kyagulanyi kubanga Kyagulanyi Katonda bw'amujjula olwaleero kiba kitegeeza nti gw'omugaati gwe guweddewo oba tokyalina kintu ky'ogenda kukola n'okufunamu ssente okulya. Abantu bali mu diaspora namwe abakozesa ba Museveni okuvuma enkyukakyuka n'okugirengeza nga naawe bakusindikira dola 13, 10, 12 ng'olengeza struggle, naawe oli mu diaspora lwa Kyagulanyi singa si Kyagulanyi ndibadde tofuna ssente ezo. Gw'omusajja akula ku TV ng'ovuma Kyagulanyi wandibadde osaba nnyo Kyagulanyi abeere okubanga gwe mugaati gwe ogwa buli lunaku, gw'akwata essimu n'ovuma Kyagulanyi ekimu okuvumisa ne bakuwa data kubanga Kyagulanyi yaliko akasente. Kati gwe bw'ogamba nti bamutta afe, oba otuukiriza olugero olugamba nti sebusiri bwa njoka
botanyinizo jobera zozi naona era nazo zikina kufa kanjera kugamba ngatonda vuma tonda yutona gachagula nyafa kolati akolati anjera kugamba chagula nyiwoga katunda mujulile sawa zino chitutayagala mwende bili moja mujude kubanga muntu lebe musevene mutu aliyogu bamuita property chagula nyisendam chechiba wese nsimbi chechiba tekesa ku TV chechiba tekesa ku radio imagine eliyo muntu nga akola ku TV ngati yatula de P7 nenga akola ku TV ngeriyo mwana yasuma mass communication and journalism aina certificate aina diploma aina degree ngatafunanga mulimo kola ku TV ba ku radio nenga TV radio etudde ko muntu wa P3 drop out ye presenter kitegeza ante Uganda elimu ebike nembi ebikola ku TV oba kumpuliziganya nga tebiina kubeerawo nero kuba anti basobola okuvuma n'okulengeza yensongola ki bafuna emirimu egyo nga balina okubeera mu ofiso tebasobola kufuna emirimu egyo kati njala kuga gwena eyagenda kyagulanya afe baliose bamota singa muse yes gwe yendowooza yakubanga gwe mugaati gwe ne bw'anaafa ogenda kulyawa mwandibadde musaba nnyo kubanga kyagulanyi gwe mugaati gwammwe era singa guba guvuddewo kiba kitegeeza mba temuyina mirimu kuba tebalina kyebeetaaza era yensonga lwaki njagala obala tebanaleeta mulugwana kuvuma kyagulanyi tebanaleeta munyankole kuvuma kyagulanyi tebanaleeta musoga kuvuma kyagulanyi baleeta abo abayina amannya ag'ekiganda nga bayita baganda nga te si baganda bebaleeta omuganda ategera tasobola kuvuma kyagulanyi baleeta abo abayina amannya ag'ekiganda abayita baganda okuvuma kyagulanyi kati nno kyekibadde ekigulo gikyaleero mukama abankomere katusimbule video tugenda tandikira wa njara tutandikire ewo mukyala ono wa ntandikire wa ndoza kansokenza nyebo video bono tuliko tandike video kansokemba wanu tandike video njara ko bazanyo mukomredi wa fe wa dog nationi anaba na bakola bu video wenja olo mubali nyomo bali dog banga mukola bu video obo njagara mulebo video bono katika video kingi dokusoko kuzanya nakabatele deuda chechifananye ekitufu ekiraga opposition mu Uganda all along since Museveni came in 1986 nti munna bya bufuzi mu Uganda abasinga okunji tebalumirirwa nsi oluwawo omugaate nga basirika kaluna kabatele deyo jo ye true definition ababadde banna bya bufuzi nga lubali kyakulanyi senta mota najja kako President Museveni lwaki abantu bonabonabona mu Uganda mugaate gwezi yao Mama nikaga mwana. Gire mala, gire mala. Gire mala. Katika video yako kakonyonyola banabya bufuzi bonna abaddewo before kyagulanyi. Kyagulanyi yajja nibichuka nengera koboza. Gomo nabia bufuzi gobo wa desente. Obo mugati na ogulia. Bioga doyo gena bivude wo. Oba bichusemu. Bichari wo. Katiba kulia sente. Nti musepe nyo kugula na kuwa sente. Bioga domo gena ko ebichari bivude wisigara wo. Justi vunafuga wongo. Obo kulozi santi gobo boli dobo kuse. Nibioga doyo gena bivude wa bichari wo. Katika aso kenkademo kategele bulonji nyo. Motegele opposition jitu badena yo. Yeno. Mama nikaga mwana. Gire mala, gire mala. Gire mala. All right. Oyo tumuvuddeko. Ngero ko baza muganda fono naye akola muri mugwa amanyi nyokola butambi buno. Ono. Ebintu bino byengamba Museveni nti ensema nyi wali ojimanyira yavaawo ensema nyi ulira bulungi nnyo order mu court ene criminal court ya dog nation Museveni byalimana uvunani bwe misango etano omusango gusoka
wekufuge gwanga mota zaalibwa na ye ukalaka seba nansi nolafuli la dalaba gwira munsi yabo musango gwa kubiri oseba nansi ya dogo nation ngatobuka osaba to osaba vubuka osaba kadde yegwe mutemu asinga gutwakalaga omusango gwa kusatu olumiza banansi obwavu banyoka ko nevu abakala kasi teri yenyenya omusango gwa kuna obye sente nebyobugagga byonna ebyeggwanga lino era dogo nation nobitwala mu nsi yammwe gyozaalibwa ensi yammwe enyirira etukula nga mata eggwanga olirese lyonna liringa matongo omusango ogusembera eddala ogwokutaano ogezezaako okwagala okutta his excellence essuubi ly'abannansi lyokka libatunuulidde kale ku lwa ssemateeka afuga dogo nation Museveni Byalimana ogenda kuleetebwa mu lujjudde bakala katembo yagala enakube batolbana uyaka bako koti egatte kubakubakuba ako nga nkamazi kansembyo kano mu biseera Museveni we yayeekerera obugenzi Idi Amin Dada ensi nyingi ez'amawanga gali geetolodde Uganda zaafuna okwenyamira engeri bo Museveni gye bali bagamba nti atulugunyamu bannayuganda n'okubatta so nga ate bwe bali batta Museveni nyini yatta bannayuganda nga basekeetera Amin Museveni akakodyo ke yakola kwe kusooka okwefuga ensi za East Africa n'azifuula zize wabulemu okubeera bannayuganda bonna abasiisiirawo n'okukolerawo obuyikiro bw'enjawulo engeri yasooka ttwala ggwanga lya Rwanda n'erya Burundi n'azzaako Congo n'agitwalako ekitundu n'amaamira Tanzania n'amaamira Kenya n'amaamira South Sudan n'abanga agamba nti awali safe naye wetwogerera essaawa zino ebikolwa bibi byakola bannayuganda bannansi b'ensi ezo batandise okubiraba nti bivudde mu ki bivudde mu mbeera y'obuntu bwe bagezezaako okutaluba Kyagulanyi Ssentamu Pulezidenti abubuka naddala banna Kenya abaagala East Africa ebeerewo n'omukwano ogwawamu bo baavudde ne batandika okukola ze tuyita talk shows ebimeeza okukonda embinga Museveni okwagala okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bamugamba nti afugidde emyaka 40 n'ekyasobola okukola kwe kwagala okutta obussa bamuwakanya ng'ate obudde buweddewo okuba nti afuga eggwanga Uganda kano kavidiyo nako kagenze nnyo viral nako mwakalabye wadde kali mu Luswayiri banyonyodde nga ngenda kazanya Kenya nataka kuongea ni kuhusu Bobi Wine. Wacha ni kuambia Museveni, uko na miaka 38. Tumezaliwa tukipata kwa uongozi. Kwa uongozi kwa miaka 38 kwa uongozi. Ukiangalia Bobi Wine ni kijana mdogo sana. Mimi nashangaa wewe rais ambaye umeshazeeka. Ambaye wewe ndio unafaa uheshimu vijana. Unataka kuua ndoto ya Bobi Wine. Wacha tukuambie Museveni, tulikuona ulikuwa hapa Kenya. Sisi tunakuambia hivi, wachana na Bobi Wine. Hivyo unataka kumuua, hata wewe ukao kijua hapa mapoa imeangalia chini, pia utaenda hapa chini. Hakuna vile unataka kumuua kijana mdogo kama Bobi Wine, kwa sababu amejitolea, anataka kupigania watu wa Uganda, anataka kukomboa Uganda kwa mikono ya umateka yako. Wewe wacha nikuambie, kama Museveni uliingia kupitia kichaka, usitake kuleta hiyo katiba ya upumbavu na ukatiba ya kutaka kuangamiza wana Uganda. Tunakuambia hivi, lazima Bobi Wine apatiwe heshima yake. Ni kiongozi kama wewe, vile ulizaliwa ukabeba miezi 9 kwa tumbo ya mama yako, hivyo ndo Bobi Wine amebeba kwa tumbo kwa miezi kwa tumbo ya mama yake. Uache kudiktate wana Uganda. Wana Uganda muache kudiktatiwa. Na sisi tunasema kama kuna Gen Z Uganda, musimame strong. Musimame strong. Haitakuwa huyu, haitakuwa Museveni. Ati yeye anataka, wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Utakuwa mkali, lakini ukali unakuja kuisha. All right.
ndoza mwote gede kavude kwa njura kata andise okso kila dara fetuli mbia dara tetuli mkomedi gwariyo mwajja mu struggle ngaliyo nonya mugati oba kufuna linya kutegerekeka ndoza keka seri simu yo jizembi ndubyo kole bilala bwato chali mu struggle fetuli mbia dara ndi wano kutegeza bakomuli mwena abajja mu struggle boma ninga gwajja mu struggle kufuna mu fame oba following oli ku kintu kichamu fetuli mu struggle ya dara buli muntu yenna aleta enkina mu struggle tujja kukola ko ngobwize bulagira obaka buno njara bugende omuchara go bayita Mariam Wangadia akulya National Human Rights Uganda National Human Rights Commission ngenda kugamba nti okalya dakadada enfunyo ojirira mukate kone kulira musandu kenele kuwebwe na ngateri wadde akunyega wadde okuyambako emyaka ena weddu n'ekitungwe gise ekibina kya National Platform sakone people power chajja mu yafesi ne chikuandikira ne chikulopera emisango emitirivu ejo kuwamba n'okutaba na Uganda ababozibwawo kubiragiro ya mukama oyo seriti bahaburwa watula mu ofisi yono okanjana nogana okuyisa ebiragiro okubuuza era abantu bano baragaluddawa watuka nogamba anti abantu bano bambewa basina kindi bafulume gwanga ne bagenda bakola emirimu jawe era omukulembeze bwe ya situla ebigibu ya sibwe yatutindigo olugendo okujja mu ofisi yo no mukambo no mugamba afunewo o afunewo ofisi ye fulu afunewo ofisi yo so ngatana kya kugamba olokuba tibeleya kugabya libe kunyiza njara kubuza wabadde oyagala kyagula nyatajje mu ofisi yonga gwa mugoba omanyifu bagala tugamba nti biera bila mugamba sote biera bila mugamba omukyalo ono bwate yakola president filed this complaint on the 7th of December 2018 after the security agencies blocked over 20 of my music concerts, confiscated our music equipment, arrested and pressured many of our colleagues, and denied many of my people the right to earn a living simply because of my political affiliation. And we are appearing before this commission this morning, more than 5 years later, Madam Chair, to be heard. And Madam Chair, the Commission, Article 28 of what is left of the Constitution of the Republic of Uganda provides for the right to a fair hearing. It provides for a person that a person shall be entitled to a fair, speedy, and public hearing before an independent and impartial court or tribunal. It is more than 5 years ago, Madam Chair, and as all of us know, justice delayed, justice denied. Madam Chairperson and members, this commission, which is empowered by the Constitution to protect constitutional rights, is instead the one violating those rights. I mean, Madam Chair, in all fairness, how can a complaint regarding... If that is the personal statement you are making, which is an attack on the commission, you are free to withdraw your complaint. I will not allow you to deny claims, to demonstrate, and to demean and to disrespect this commission. If that is the personal statement you are making, you are not going any further. Madam Chair, with this attitude, you have to speak to your lawyers. But you gave me a chance to speak, Madam Chair. You did not tell me what to say. To accuse this commission of violating human rights. Madam Chair, you cannot speak any further. You yourself, Madam Chair, came out and mocked the victims of the missing people and with this attitude, Madam Chair, and I hereby withdraw my complaint to this commission because this lacks the impartiality, it lacks the independence, and here is the case, Madam Chair. It is all right, but at least it is before the world. I'm directing you to leave. Yeah, it's all right, most of life. So I will leave this commission. Sure, I will leave, Madam Chair. But it's clear that I withdrawn my complaint because clearly you are impartial and you lack the independence to handle this. This commission is on a test to decide whether it is serving the people of Uganda or serving the interests of General Museveni and his military regime. Remember, Madam Chair, this is supposed to be the Uganda Human Rights Commission. And I wanted to go on record telling you this. Thank you. I'm not allowed.
Madam Chair. All right. A few moments later, akantu akawanyumira nnyo. Mu assassination attempt jibade bakoze ku president. Omukyalo no yayagadde mbo president agende mu office ye amwe report butia bo yasimatu sababu ani abadde babega okola ki? Wokumutta. President yagenywa ganyo genda omukyalo nako bendulurira. Eyakulembedde mu okunonyereza okwo ankubidde simu nategeza. Kyowekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ne ttiimu ye baganye okubaako kye boogera naffe. Kankozesa omukisa guno mbakubira omulanga nti saawa yonna muli bwe banaawulira nti beetegefu okwogera naffe ffe wetuli. Naye kansabe n'abaabaddewo abalina koona ke bamanyi ku nsonga eno batutuukirire babeko ekye batugamba. Mpozi katukubira omulanga ne poliisi nayo enonyereze ku nsonga eno nabo lipooti yaabwe efulumizibwe fenna tumanye kiki ekigenda mu maaso. Naye bo bagamba nti wakati waffe nabo waliwo history etali nungi naye tebagenze mu biwanvu so tetumanye. All right, Madam Owangadia, the boss of Uganda Human Rights Commission. Soon or later, your office will lose value of humanity that is no longer valuable in Uganda, whereby it's the first time in the Ugandan history whereby the oppressors, they have tried their best to encounter you to solve their problems, but you've declined all their calls. So you expect someone who came to arrest you in your office and you send him away very rudely, and now you expect him to come in your office and explain on what happened to him after he escaped that assassination. It is very sad. Now your office is null and void. Nobody is going to trust any kind of office in Uganda. So that is my message. Stay blessed where you are. And feel free and feel cool whenever you are. Chetuagadu kugamba. Until the world is watching. Chimutu chidaba. Oye mumagiza. Kati Mr. President. Njagadu kutegeza. Nga ntandise video mbotelevu. Okusokila njero kubasa mwaka makatonda dundo na mugereka. Yesu vodu kusimatusa okutibwa. Nchidam. Njero kubasa mwaka na mugereka. Ya kusovoze seza okusimatusa okutibwa. Teyabadde nti babadde bagoba bantu bekalakasa kuba tekwabaddewo eri yabadde assassination plot. Why? Okusookera ddala nga bwe nagambye Mr. President nti information oyina loopholes within your system, mulimu abantu abagaba information. So olunaku lwafuna invitation ewa kansa musisinga akuyita okubira ku Thanksgiving, wajifuna gwenga gwe naye soko ononyeleze ku bantu kibu wategeza koku kuchara koku kwekuli abantu abafulumya integreyo negenda kusemwai ne mu state house kati bane bafuna integreyo ne bategeza ebitongole bya byabatemu okutegeka okutibwako. Kino ekyo kutegeka okutibwako tebakikola ko olunaku lwennyini nedda. Olwafuna information ni beetegeka. Webagenda okutira ko bulabe, webagenda okutira nabani abali bagenda okubera involved. Banyabo ne basibo ngenda badda mbategeza. Nti police eina etteeka libaita preventive arrest. Police eina etteeka libaita preventive arrest. Preventive arrest liteeka erisobola okukwata omuntu nga musubiriza nti agenda kuzza omusango. Jimu sivirunji kuori, Christopher Damulia kuori, Emi Katabazi kuori, Daily Drinking General, over Genetically Modified General, Muhoozi Kanyerugaba, ne self-proclaimed president, era ne self-proclaimed General Museveni, na wakuori. Etujiridi, eno wanga tiyaba the assassination plot, nganze mwenji manye. Mwani wa demo kwa zese tekeru ni mubulo kinga luba chagula nyiseta mubutava uwe obuta accessinga chitundi chiba itabulindo.
Eteke litegeza nti omuntu omukwata ngomusubiza okuzza omusa olwa lwakutaano. Bo omuntu anazza omusange ekulo sande omukwata olwaleero lugendo okutuuka kusanga kyasula kuzza musango. Kati mwe eriteka temaiti jiriri wabula eni yabadde assassination plotting etegekeddwa Museveni amanyi naga bamenyedde Muhoozi Kanyerugaba semu alibuchengu bakimanyi bafuna information nti ojje bulindo 2 days before nga tonajja ne basettinga ebyokulwanyisa byabwe ne basettinga assassination team ne basettinga ekifo bagenda okuttira n'obudde nga bumanyi bulungi nnyo. Omvubuka ono gwe batakuwadde mannya gwe njagala nkuwa amannya oyo oyo ono kati omvubuka oyo bamuyita Sulambaya. Sulambaya mu Luswayiri amanyi olukigamba Sulambaya era nga bwokyoya nti mbaya muntu mukyamu gwe baali batumye in case first attempt yali esoose eraibye second attempt Sulambaya yali alina ogikola akusaanyeewo kwe kujja pisito akole ki akutte kati Sulambaya oyo ne ttiimu ye bonna be baalina mission egenda okutta kati njara kusooka kutegeeza Mr. Lutumwa oba Lutumwa Lusoke mukuru fetubera ne record zi wano era tuzimanyi bulungi nnyo mukuru Lutumwa Lusoke gwe police spokesperson video eno jengendo bazanyira yanjawulo mu ku video endala video eno eraga buterevu ngono bwe yaganti president yabadde akola procession tewaba de procession polisi yennyini yeyalumbye president polisi yennyini yalumbye president abasinga obungi gino video ango temwazi nabye yino yiyo pause kanso kenkaze njira mwetegereze video eno awo nganji pause nze polisi yabadde ya settings da perimeter zayo wano kati bali ne bagiraba era ne basigalawe bali polisi yenyine nekola move kina bagambye nti Lutumwa Lusoke yagambye nti they engaged nababudde kino kibaita rules of engaging the enemy mu system mu mateka to engage the enemy oba to engage the most traitors oyino kubera ngo tuyita negotiate ba communicator. Communicator ye muntu either abera ne nomuzindalo ngabagamba nti kine kintu ABCD tewaba do muntu yenna yabadde communicating na president wana bantu bali wabula bano bazinga mission bagimanyi nti bagenda kutta bade ba settings a trap njala soka kuddamu okulaga wano nkulage nti polisi yennyini yeyalumbye president ngabatambula bajja gyebadde balina okulaga. Next time, Chicho, push up.
njala kusoka badira mwaka tambi kano. Polisi ya wadei imiride, mochitu itanga junction. Junction, chechifo echa ura ama kubo, ilidele, nga chiri open, nga tuwali chintucho na. Nga lidi open bulungi nyo. Nga wali mtu asukuro ukulawa. Wabula president, na haba antwe, baba debali mukabira. Baba debali mukabira. Njaga na mwetegeleze ango. Nti president, yibu ya badaja, baruwa mutaini ngi demo kabila, nga we kusifu, wa demagaro kore la mission. Wachite baamuri ndi de wali wenyini wenyini, mosente wabade open okoro kutuju wa wakoze. Ila mwle baku tabana, baba sambi sambi, ne wakua. Wachi polisi ya rumbie, ngati ya badimi ndi demo junction, wali live wa adikiria, ne wamurumba mukabila. Ankabadile mwano video ngetandika, kansoku nga sinaji pozinga, nga sinaji zanya, olaba. Wachite mambo lindi dewa no mo open space e watali miti e watali kwa this is a trading center. This is a trading center. Ojidaba. This is a trading center. Nga wali open. Te wali wachin tucho na wali open. Wanaona polisi weli e imi lide. Uchitegira. Katiboy mamazo kutegira nti bagala mwenye gila mokabila. Katikanaza nye video la we. Mugali umba. Ndozo laba akabila kariko mwenye wansi. Tugenda genda yo njara tudde wano ewo mukuru ono nga yogere bigambo bino muri oka mukakase ntu inabantu bachamu nga ba pretending okuba bana Uganda nga siba na Uganda njara tudde wantu wano njara tugate statement zino eza bantu baruwa manga mukakase abantu betuli nabo era mission bade bajimanyi yeruwa. Soko ulirizono, yenyini yenyini kabwe jumbila. Statement yeruwa. Soko ulirizono video of ODN. We don't believe in assassinations of opponents, that somebody is against me, so I kill him. Why do I kill him? By killing him, it means that... Njaranjide mojuli ya buru onji nyo. Yekenjini mosevi nga yayogera. We don't believe in assassinations of opponents, that somebody is against me, so I kill him. Why do I kill him? By killing him, it means that... Bori da statement yeyo. No uri da neno. Chata andika. Tuachare mabaga. Tuja. Katibu malo kuliza statement yeyo. Njagala uri da biga wiyono umami. Nza njene vya naka anguwi. Biyo nabi kuatagana. Sandi ya gade kuteka kumarobo zigaba na abantu. Njagala musoke muruke statement zawe. Njagala baganti. Sandi ya gade kuteka kumeseji zawe. Njagala mule statement zawe nga ziri. Ziri cheche muzi kuatagana. Mulioke mutegire nti mission. Yaba dema nye kidwa bulu unji nyo. One ichisa cha Yesu. Aha, kasoke nenyele mu mama. Aha. Mabaga unategeze gwanga. Aha. Tibo, ebina ya President Museveni, dalive manju. Lisinga Bobi Wine okutegeera ne mwakana. Kati Bobi Wine ne bane bonaba mugoyera bata babina. Byambo ati baliki. Actually akabina ka President Museveni, let me be specific. Kasinga bawagizi banupu bonna. Oba baloya, oba bandi bonna mabali. Olwensonga, kati mukiriza muti ati Bobi Wine bamukubye sasa nga malaga tiya gasi yenyini. Tia gaso ramu bie maso na agwa katine kamufumita. Buba mkubia sasi. Mama guwata ina musaye. Koze njali ya gunywa.
atenja kala yomwana wa police asevinge gwanga lino mubaka yet people ogu ankubira akasajja akasasu kumtoto labeje na bawo mugwanga bajja kukuba abana bajja kukuba bobbi bito wepanga panka ari wali kijja kubera kwataina musa kati njagala mu statement yo njagala eve ya police omokeyo chaotic situation mu chaotic situation mnawagamba you have to pay attention to details wo with a video nebigamba bantu bale bogera ba state agents chino bochuli lecho kankuzeyo ka video kali kano kano ka video kano oyo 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 katika nkuze yo kuyono mvubuka linda ko aha linda ko njagalulize bigambo bibino byenjagalo sokolira bulungi nyo mu chaotic situation ndabamkubisa singa mara kiti ya gas yenyine kiyagaso rambye maso na agwa katine kamfumita nguba mkubye sasi mama gwata ina musaye koze njali ya gunywa atenja kala yo mwana wa police ase vinge gwanga lino mubaka yet people ogu ankubira akasajja akasasi kumtoto labeje na bawo mugwanga bajja kukuba abana bajja kukuba bobbi bito wepanga panka ari wali kijja kubeerawo ero jja kufa ennaku z'okuzika zitugera tukuzike mwe kalaka asera tubachape nina bembera katika kati singa ya food day mukolechi kati ya gasi abadusiza well and good bokwata statement yoyo nokwate yono nabagambye waddo muntu mwagala ne osoka no ulilize bigambo byayogera no manya chiche bade ba planning na chiche bade bategeza ngera muulize statement yoyo no muchara amaulira musebisinde nabamu kuteko ngera muulize statement yoyo no muzigatte mukakase temufayo batembagala bauliza nenjera mugatte good dots amaulira abade ike yafunga waandika agambye agambye after I was shot at agambye after he was injured in a shooting dachi meda le yagani echasira kunyimira mu byonna edi muto yafumu semisinde na abamu kuteko tyategede bacha abamu kuteko kati bodyguard wafutukira kati muvuma museveni bodyguard yafubutuse ye yasoseyo ya futu se wabina aluwa dokumenta leganye dokumenta bari bagenda kulambula mulina atana yakubye ti yagasi wakubye wabi okuba nga ku mutwe oba akakale kati yagasi wakaigo kasu kati yagasi gwe oba wamugusa mu China Town sija kubyogera ko abana babantu kati kati ero li alimu amagezi ya gambi enzebio sija bio gerako na yono ye agamba anti baku ye wabi ogata statement ye neyori ofuna ansa ndozo tegende mulu ujinyo bovao noja kuono chi ya wandise what China Town Bullet oyaba de Frank Gashumba bonna mission bade bajimanyi bulungi nyo kubanga aba basubira kujja ko media okukola kye tuyita diversionary counter attack messages ku social media bwe baba basumuntu kubagala okutta uza mukire bulungi nyo kati abantu bano bomalo bawule bagenda okwogera bamaze okwogera ebintu byonna kifaananyi kikyofuna ekikugira mu mutwe mu ggwanga letwe mu Uganda vidi nila sigenda ziza nyakupatu zina ngobu julizi neche njaga demotegere chichi echigenda maso mugwanga na bichi vigendo ukulabwa autufundeo katinjala tutandike no mwami ono okso kira dala njakuda katono nyo wano mka box katutandike wetute njalo tege ze mugwanga mwenda jemoli mubere kubwerinde Museveni
nga ita mchitongole checha Chief Tense of Military Intelligence, Nature International Security Organization, Nature Crime, Nature Crime Directorate, ne SFC. Bali mkuteka teka obutuju, bobe njini webe teke de teke de, okusawo embeera eyokuteeka eggwanga ku bunkenke sina kindi ekinza okuvira ko kudita oba ekinza okuvira ko eggwanga ogenda mu state of emergency. So I'm here to inform the all Ugandans and the international community that the dictator Museveni is prepared to organize the terror actions across the country Uganda through his security agencies like Chieftains of Military Intelligence, the Internal Security Organization, by using the replica of Al-Shabaab and ADF or Allied Democratic Forces. These are just names because Museveni creates his own opposition. And he creates his own terror groups among his forces. So right now, whatever terror alerts which are taking place in Uganda, and which I witnessed that the United States of America, UK and European Union, you have received some information and confirmation about the terror alerts in Uganda. I'm here to inform you that all those are false information and are baseless, because Museveni, he used to set and to organize terrorists in Uganda, because he had been doing that since 1960s, 70s, up to date right now. If you want to know exactly who is Museveni, just go and find out the terror group which was known as FRONASA. That the same group which is being used right now to terrorize Uganda. So whatever they are telling you or whatever they are setting, they are trying to create terror attacks in Uganda for two main reasons. One, Museveni fears that the forthcoming elections he might face his last moment in his political career. The last elections, he used COVID-19 where he introduced lockdown. Right now he has nothing, so he's trying to create these terror attacks or alerts so that he can terrorize Ugandans. He create the state of emergency, therefore he can even lock down the country. Those are the two main reasons as to why he's trying to do that. So don't be fooled that it's Al-Shabaab or ADF. ADF is Museveni. And the leader of ADF, the Allied Democratic Forces, Jamiru Mukulu, is in Rosila prison. Al-Shabaab is situated in Kenya, not in Uganda, because we are less concerned about Kenya. They are situated in Somalia. We are less concerned about Somalian issues. So Museveni has his own terrorist in Uganda. He had used a lot of propaganda through creating his own statements by forcing some institution to make statements alerting the country that they are hoping to be attacked by terrorist groups like churches, cultural leaders and other institutions. And you've been witnessing those notes that have been circulating around the social media and the mainstream media. All those are false information and propaganda, because he's planning to terrorize Uganda very soon. So therefore, I'm here to inform the international community, whatever is going to happen in Uganda is organized and set by Museveni himself through CMY. As we speak now, CMY is going to target
markets, supermarkets, bars, taxi parks, and schools. They are going to set bombs in schools, tax parkers, bars, markets, and supermarkets, including big functions or music shows in Uganda, because he knows whatever is coming doesn't favor him. So the international community, please don't be fooled by this old man. He using Fronasa tactics to intimidate and to set his own agendas in Uganda. Kale bana Uganda bana jana batageza. Nti Museveni bino ebiwandiko byagenda isanti wolo obutujjo bugendo genda mu Uganda. Obutujjo tewali atulumba ye kenyini yagenda tulumba. Ngakose kitongole kye kya SMY, ngakose kitongole kyo echa iso betefutefu okuba bomu mu bifubono wa manga. Bagala kuba bus ezisabaza abantu, bagala kuba taxi parks wa taxi ezisabaza abantu, bagala kutargeting amasomero, bagala kutargeting obutale amabara nebifo ebichakaliwamu ebisingo bungi mu Kampala mukono wa Kiso. Bateekateeka okuba obutale naye nga akatale kebadde bagala okusooka okuba kowino kubanga balina agenda ekatwala. Naye olw'okuba nti nabakubye tebasobola kukuba owino kati balina okukubiramu ekitundu ekirala okubikwasaganya nti tebakubye owino yekka kubanga ekyowino kyona kisiba waba nabakwata bukwasi bubadiya kyekyowino nakisiba. So njala bategeeza kyonna ekijja mu maaso nga basitimaze okukuba bantu kino mu kitwale nti Museveni kenyini yakirimu era SMY sente yazifulumya dda ez'okukola ekikolobero kino. So teri Al-Shababu, teri simanyi mbumbu ADF, Museveni kenyini yapulaninga okukola ebintu bino. Je musibirungi abimanyi? Emi Katabaza abimanyi, Christopher Damuli abimanyi, Mohoza abimanyi, ne Museveni kenyini abimanyi, ne sente zaayita dda ez'okukola ekintu kino. Echo kiwedde. Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu, njagala kutegeeza waliwo obulabe obugendo tuka ku Comrade waffe Akiraho Kivumbi mu kkomera gy'ali. Ntegeezeddwako nkutegeeze nti ekitongole era ekya SMY kigenda kukolagana ne abakulira amakomera mu ggwanga, naddala abakolagana ne kkooti y'Amakindye okuwa Akiraho Kivumbi okumuwa obutwa oluvannyuma bamulete mu kkooti bagambe nti bamuwadde beiro ne Akiraho ono ayinza okutamala obbanga ddene wattu n'afa. So njagala mwenna bekikatako mutegeeze pulezidenti ategeeze ebina ebikwasaganya ku ddembe ly'abantu okwetola ensi yonna nti singa omukuumi we ava mu kkomera ng'aweereddwa obutwa, bakimanye obubanye nti nnaku z'omwezi mukaaga omwezi ogw'omwenda 2024 buloga gwe bayita Lumbuye yafulumya information eraga nti SMY ngeita mu bamakomera bagenda kutuusa obulabe ku muganda ffe Akiraho Kivumbi, then oluvannyuma bamuliriizinge ekiseera kijja kuyita kitono nnyo muganda ffono bamusaanyeewo olw'ensonga nti akyabalemeredde okukola kye baali baagala. Alright. Era gwe baalonda okubeera minisita w'abaana Balam Bergalahara ono yaweebwa ensimbi eziri mu buwumbi obuwera obubiri nga bwe bagamba nti atambula anoonya famire z'abantu nga abasasula ssente okuba nti bakubiriza abaana baabwe bave mu bintu by'okugamba nti tebazza misango bagikkirize oluvannyuma bate. Kino akikola nga ssente atambula aziwa ng'ayagala balumirize Robert Kyagulanyi Ssentamu nti ye yabatuma mu bikolwa eby'obutujju era bo kwe baagala okusinza Robert Kyagulanyi Ssentamu omusango bakole kye baagala. So njagadde obategeeza n'ekyo mu kitegeere. Kino ekya bomu nakyo nkibategeezezza nakyo mu kitegeere. Ensonga endala yiino gye mbadde temumanyi kubanga sinagendako eri wansi. Abasinga obungi temunneebuuza. Kino nakyo mbadde temunnakitegeera nakyo kankibagambe. Ekyekitezi twakibanyonnuma yali lwaki abantu ekitezi baabatta ettaka balyagala mu radius ya meters 5 kwetoola kitezi yonna oba oyina ekyapu bato kyabagenda gitwala. Kati waliwo ekirala kiwulikika ng'ekisesa naye ng'ate kituufu. Kasasiro gwe mulaba akuŋŋaanidde mu Kampala mu kibuga wakati yenna yenna akyomuuka. Temulowooza nti balina gye bamuyiwa, balina gye bamuyiwa naye bamulese mu kibuga kino
n'ekigendererwa kino wammanga. Era Museveni apulaniga kasasiro n'abeere mu Kampala. Enkuba etandike. Kasasiro yakyume Kampala yenna wabuluka balukewo ekirwadde kya kolera n'ekirwadde ekirala. Era beyambisa omukisoogo okusiringa off Kampala mukono wa kisoba gisiringe off egende mu state of emergency ng'obulwadde bwa kolera n'ebirwadde bira nava mu kasasiro bye bikirese. So buli lwa bakasasiro mu Kampala manya nti ekiro bagenda kikozesa nti baagala kikozesa kasasiro baagala mukozesa nti baagala enkuba emutonnyemu kyovula tebakyamuyoola tokyalaba na kintu kyonna kikwatagana kasasiro. Programu ya abagala kukozesa kasasiro yenkuba emutonnyemu bateekemu ne babataddemu kasasiro yabalukemu ekirwadde. Ebinaddako mujja kunsasula nga mazo tegeera mazima g'ekituufu ky'ebintu bino nakyo mukitegeere nti kasasiro ntali mu Kampala lwa mirembe bane basobola omuyo ne baagala asibukemu ekirwadde mujja kitegeera ebisigadde mujja bikwatisaako ebiri. Alright, tukyagenda maaso. Tuchagenda maso katika kubikulewa na suri mpya. Alright. Mukowe eliyerimu kansulenti kitongole cha polisi kwechiri echa semuai necha iso. Njero tege zaba na Uganda mwena abali mu Kampala mukono wa kiso. Munteka teka ya kutega bomu okutaba na Uganda. Semwa ine iso ne polisi bagenda batambula mu bitomo bitundo muri Kampala mukono wa kiso ne mukono wa kiso ne ntebe ngaba twala bakiyamani ba boda boda stages nakachiko kabwe okubasomesa musomo gwa lunaku lumulumu ngaba somesa kubikwatagana kubotia bweba yindo okutambuza information nga babega n'obutoogera ku kigambo kyonna kye bawulidde singibirayo omuntu yenna gwe bandi badde beekengera obutamwogera. Abantu bano basomesebwa era basibirayo ddala ne babawa emmere ne babawa ne ssente ne baddayo. So kyonna ekinaagwa mu makimenti polisi yamaze dda okutegeeza abasajja baayo aba boda boda mu Kampala mukono wa kiso ku kye basubira okukola. Ngeri tebasubira nti bana ba boda boda bagenda kubavaamu kutandika okwogera ebigambo bitakwatagana n'empale ya Museveni nakyo mukitegeere nti aba boda boda bamaze dda okutegekebwa okukola omulimu ogwo. Alright. Kati mukulembeze wa Robert Kyagulanyi Center mu na wano tula kuwa n'owulirize kati mukasale ko mukamuweereze. Oluvannyuma lwa president okusimatuka okuttibwa e Bulindo mu Kira municipality. Kino kyanyiziza Yoseri tibahabulwa nga looza nti yadda akimaze. Era kiyinza okutwala obuzibu nnyo obutaddamu kulaba abantu babadde mu mission ezo abazibaddemu ali baagala okutta president. Munamu yinza obutaddamu balaba. Eitha bayinza oba transferinga. Oba sa underground, oba teka mu office, ezabu lijone batule nga tebaze mokufuruma mu. Museveni chicha planning ekirala. Museveni aine teka teka nya endala. Na yenga agamba, by all means, Mr. President, jaga mpulidize nyo wano. By all means, Museveni agamba. Tasobola kufa na alika chagula njine kabaka nga webali mugwanga Uganda. Nchidam. Museveni, you are watching me, I know. After your failed assassination plot against Robert Kyagulanyi Ssentamu, you were so furious about the failed mission of assassinating Robert Kyagulanyi Ssentamu in the Bulindo Kira municipality. You informed all your security agencies that whoever messed up with that mission is going to face it bluff. But
you still have other plans on how to eliminate Robert Kyagulanyi Ssentamu and His Majesty Kabaka of Buganda, because there are only two remaining obstacles in your mission. And you are willing by all means to finish your mission within this year. Mr. President, njagala uulize bulungi nnyo. Nabaliranya Ssaabasajja Kabaka, muulize. Kye njogera wano, kikola ku Ssaabasajja Kabaka. Oluvannyuma lw'okwagala okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu, nga Museveni bw'agamba nti tayagala kuyingira mu kalulu nga Kyagulanyi waali, era njagala mwetegereze nnyo. Bannabyabufuzi abasinga obungi, abasinga tebapostinze nga bakulisa Kyagulanyi, abasinga obungi banyoleddwa bunyolebwa. N'abapostinze abiri mutegedde baakikoze butaswala, omuli wasanya kalulu Charles Peter Mayiga ne 500 milioni naye baakikoze bukozi butaswala. Era bw'ogenda n'otunula kye tuyita contest of the message. Contest of the message kye kinyusi ky'obuwandiiko oli bawandiise. Engeri gy'abawandiisemu ekinyusi kya message eyo kye yabadde ategeeza mu mbeera kye mweyagiwandiikidde, kye tuyita contest of the message. Y'omuntu asobola okuwandiika message naye nga ebigirimu okubivuna obulungi osobola obitegeera okusinziira butya wabadde mu mbeera n'omuntu gw'aba ayogeddeko. Awa mufuna. Mabaganda tugamba nti akuwalana bw'awerekera akubanja gujabagira. Mayiga tukimanyi tuyagala Kyagulanyi. Miliyoni bitatu tuyagala Kyagulanyi. Niyo olw'okuba nti kiri mwadde mulina okusiigako kaakazigo ne muwandiika message. Naye mugende mutunulye message abakulu banabirize baawandiise, ekinyusi ekizirimu baziwandiikidde mu mutima ki era zadde zitegeeza ki. Kyekikulu kya byonna. Katusiimudde. Mr. President, uliriza bulungi nnyo. Yoseri agamba okulemererwa lwakiri ayonoona. Agamba nti alina emiteeko ena emirala ye gy'apulaninga okwekozesa okujja w'agenda. Apulaninga okuddamu at least okuseetinga bbomu ku mukolo gwonna gw'ono oba oyitiddwako. Era apulaninga okuseetinga era ekibaluka mu kifo kyonna kyona oba weetegekeddemu omukolo, ebintu bibiri byanjawulo. Apulaninga okuseetinga bbomu ku mukolo gwonna gw'anaaba ayitiddwako nga pulezidenti. Era apulaninga okuseetinga bbomu ku mukolo gwonna pulezidenti gw'anaaba yeeseetingidde oba gwe yeetegekedde, ebintu bibiri byanjawulo. Bapulaninga okuzza akabinja kaabwe akaba mugemera wala betuyita ba sharp shooters, bwe muyita ba snipers. Nkiddamu. Museveni ng'akozesa ebitongole bye bapulaninga okukozesa bamugemera wala betuyita ba sharp shooters oba snipers. Singa babafunye kye tuyita clear shot. Clear shot kigambo kya Luzungu, nekitegeeza ekifaananyi nti abasajja bano abatujju oba bano bano bana abamugemera wala bakiyita clear shot, nti omuntu gw'aba ayagala okujjawo waba amulabira bulungi nnyo nga tali muwadde oba akasiri akeetooloola oba akanyenye oba akanyenye enkulu oba akabu konna nga keetooloola ng'alina ekifaananyi kye bulungi ali mu target. Ekyo kiyita clear shot. Kati bana abasajja nabo baayitiddwa ne bagamba nti we bamufunira wonna nga balina clear shot. They shouldn't wait for go ahead. They have the audacity and authority to shoot Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kye tuyita clear shot. Bano ba sharp shooters bwe tuyita bamugemera wala. Osobola bayita ba snipers nga bano bagenda kubanga balonda Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ndowooza bakomredi mwenna abali ku convoy ya president, mugoberere nnyo emmotoka eziri mu konvoyi zammwe. Ebiseera ebisinga waliwo emmotoka ezibabera mu maaso nga si zammwe. Tezidduka nnyo, zitambulira ku peesi yammwe nga nayo mmwe taziwetawo azifu muzimanyi. Waliwo emmotoka eziri emabega
nga nazo muloza ziri ko convoy ya munenga te ziri ko convoy ya zitambulya ku pesi yemu je mulaga je mugiziraga nacho njara mu kyegendereze nnyo. In fact solution ye kine kintu eribwete mukuru Edimutwe ne team yonna ekulembera security bwemba muva emagere oba muva ko kitebe obe wantu wone mba mulaga mutandiko kola chetuita kuandika abantu bamutambudde nabo moto kamekaze mulina ndibo muta mbulako ebanga musobola kuchaba ku petrol station to verify abantu bemwazina bo beba chaliko ebanga stop over to verify abantu betutambudde nabo tuchali nabo kulika abantu ega siko betutamanyi echo mutandiko chikola emoto kanyingi ziba gobira nenga mwete muzifaya kumuloza nti kovo zitambulya kumuziri kumwe ngate ziri kumwe ziziri ziba zize maybe le kutagetinga president oba kunona kibagalo mukola so akakakodyo ko simanyi wabadi mukamukategede wamukamanyi nao mtu somolo kapozesa singobo tambula mukubo omuntu nga oyiro omuntu akumutambule ku speed yemu takuyisa takuva mugongo bosa na nude saidi ili na asara. Nosa na nude saidi ili na asara. Katugwe chobo ino kukola. Bofuno mtu unga bugatu. Odamu na otambula. Bolaba chakule medeko just chuka buchuu. So tunde java. The moment ya kuchuu kila na achuka na da java. Bwoso wala guambale. Watoso wala guambale. Ngoli mu open space wala mguzo. Wae gwe. Antambuli la kuboza. Sikulaba antu antambuli la kuboza. Kubanda baga nchi omotemu ye na obo mtu ye na ambega. Kastomu atulia obo mgemi. Katina chino jena mochiteke mbongo wamo. Nti emotoka ze mota ambu dina zonga. Abana emota ambu dina mba manyo obo unji. Nti mui nzo kugira mkara bawagiza batufu. Na ye abantuba ne motoka ze mota ambu dina. Emotoka ze mota ambu dina kwenye njiga temo manyi. Gwamuchi amizi sama u. Sipidi kwa mutambula zi kwa zitambula. Both ezimu zibeda mabega, ezimu zibeda masu. Nga mamuli wakati. Uchitegira. Katimu ino kutanika okubeda chi, okubeda vigila. Nechila na. Njala nyoko bazaba na bakwata kamera. Mboli ango, mboli nyomu bali ledala. Na hedi nalinsa vye. Ntimu konve, konvo yeno nga mutambula. Wabeda uje tutafungua barabara. Konvo yeyo, newa moto kemu. Mutsi president jana funya kamoto kakatono ngalimu abana bayina kamera ngai basoka maso eranga bayina communication dinamu ntijetulaga jemuja wali clear chechi tuchechi muchenjera mu nkole ku convoy yamu era belenga yakamoto ka akasembe mabega akakwata footage mabega mwenanga mu kamera muzitade ku president muzitade bona mutekeyo nga kamoto keno nga yu eje kavalinga kuva mabega mu distance. Obo chitegira, nti mumaso wali yo, emoto kesuka mfufungu wa barabara, ngeina coverage yayo. Katono coverage yaluwa katiko president, oyetu mumanyide wali ango. Na hiye taga yotuta backup cameras, ezili after your convoy, ngazo zijezi kapucharinga, byonna after month of your movement, eyo ne emoto kaye tagisa. Na hivinti vya njyo gira vya top security na esi manyi, wabi ya applicable. Bia top security nesimeche wabi ya applicable. Nenga atebi ya tuyamba. Mumaso. Mubeneo ne motoka. Ngeina kamera. Iranga. Tetuataka evira identified nga ina coverage yayo. Then nemba nga kukumvoya mwejeko mekereza ngeri ye moto kendala nga na ye ina coverage yayo. Katiba nungo nabira ku president ya kutiba ina buzimu. Na ye mumasu jemulaga nema bega jemuva katina bano benyini tebajja kumanya anya agenda kuata kifana nyichi. Era anya ina kamera. Reason being.
bagayi wana wana mission jeba desa gada baga mbwano kumpeo ni kanji bagambe baine teka teka antilu bagenda kuda mokura mission izino bagenda kuzika ko timu ya president yone ya maulima kwa teka mina bazikuwe bajemu memory card izo na nga mazo kutusa ku president obuzimu obanga bamose ngate wali muntu yena agenda fulu ya footage anasigaza footage nti footage wuno base president bamose bwe bati kino bade sara kibagamba naye I had to say it bade no kibagamba ero mission ne kusifu ya fulumie kubanga bade tebasubira mu ebulindo nti fute jolo ya daso bwo kufunika yenna ngaye mule bantu baba na mauli mu Kampala wakati ni abajja ko kamera ne bazimenya amenya abajja me mole card kati na kino bagala chiko tondo kulo bagenda okudda mokola tempti zino bagala okujja bakwate kamera zonna bazasa yase bajje mu mole card bo batambule bagende na kino njera kibagamba nti gwe mu na mauli omulala teweta agate kule no kamera jangu kujetelera nkuongelezi nezini mido. Ah, eriyo mbode ama kameraz. Buspy kameraz kubulingi atibwa 3D. Buina HD. Visual recording. Osomolo kambala wanonge pesa. Osomolo kateka wano kuchitoji. Ngolita sura na karaba. Nga kari kamene neno bajituti. Nenga na kukasiga ziza. So, njera tubeleba karaba. Karaba ngobu wanabu musota. Necho nchibaga mbele aware. Mubere aware about that. Kuwa na chubaka chupulaninga. Ukwata kamera zono kujamu. Memore kade kamero zaza. So katuetaga backup teams. Ngazo zino tuwa after month or after movement. Ezebi fana jisinga vila wechi ntucho na. Echila chonchi vudeko. Guza mchitege deguru onji nyo. Aho tu vudewo. Enkora esemba jibagalo kozisa. Mr. President Jiwulile. Ngabe nagambye ngomazo kusimatuka nti oina emiwulenge ejikuliranye ejifulumya information. Mukuru gye musibirungi ne muhozi kanyirugaba. Ne Museveni bagamba nti enebe semba yo yakoyambisa emiwatwa gye bakyayina mu timu zo okulaba nti at least bakuwa kawoka nyuka wulire nga bakozesa abantu abo. Bajja kufuwa okulaba nga bakozesa abantu bano emiwatwa gino okuwa kanyuka wulire obulundi okusembayo okuba nti bo batuukiriza ebintu byonga byagala. Ndi wano kutegeeza okusirika sibu siru n'okutambuza struggle sibu siru. Tulaba nzoli umbuye ya soka wu buli kimu kye njogerako mba nkimanyi nga ne information limu njireka for the sake of the struggle. Kale gwembega yenna ateka sindika information kusemu ayi amanya gongalina ojisindika otya era ojiwayo buli kimu kirina kati kimanyi te kituka ku president ngenda kunja kuwalya ate wemanyi kuno kwoli kimanyi nti nzoli umbuye ya soka nkyali wu information engirina gwani okoze sabani mujiwayo di egenda yo di buli kimu kirina just means a time nsaba president webereremu abantu abakwetonda basingo bunji sibalunji webereremu nenjagala okubaza abana ba foot soldier mwenda abasobodde okwira ku president mbiri in all aspects on all level obali nyumba bali ddala mwebali nyomo bali dedda mwebali kuangala president mwebali kuangala guanga ya mwa negwa wayo information chimeri nungu yako manyi information woji wamo manyi na bichibi otambu zami mwebali bulichimucho na just inti na chileka president nga watatachibe kuchikubatatachibe kuchike na nyandusu ya manya wako levi nchibi ni chileka ne I know bulichimuchi lina wano bulichimuchi lina bichomo manya era kano ka video yedamo kasale mukana mukasindi kile buli muntu yenna owechibina cha national platform MOP oba kansala oba ani oba ani wa futsoja bwe mwapenda ko buli kimunchi manya nchi lina wano
Justin Chasi Simbo CDC. Yeah. Chasi Simbo CDC. Bobby Jum also can recall to Narrows and Temotegi and Ingabategi at Dana. Check it out, Jinio. So, if you're not going to say, well, she Buna ubaka njala kongendele ewali ewa Archbishop wa Kampala Dr. Paul Ssemwogerere. Mkula msiza ako msajja waka tunakansuwe nti olibulungi. Ubaka buna njala kutukutukeko. Sebo OHT wa nduwa nukutageza. Anti ekelezia jokulida mu Uganda era josumba. Ngabwe nzize nkutageza na kwa wawasikila. Anti ilimuwe nkweze nge nyingi Museveni ziyateka ne Mayiga ziyawandisa. Tata Archbishop Paul Ssemwogerere. Ngenda kusaba n'obuwombeefu. Basajja ba Katonda ababulira ekigambo kya Katonda abateri antama. Abavaayo ne boogera ku nsonga nga bwe ziri mu ggwanga okunyingirizibwa, okutta, okutwala amataka g'abantu n'okusiba abantu abatayinaako omusango n'ebyobufuzi ebikyamu biri mu ggwanga biyinza okuviirako okuyiwa omusaayi gw'abantu so nga ate embeera bw'etabanguka ate abantu babeeyunira ekereziya oba amasinzizo okufuna we beegeka oluba ng'ebintu ebyo byonna tebinnatuukawo abantu abasobola okwogera ensonga zino ddala nga bannaddiini wattu amaloboozi gaabwe gawulirwa bulungi nnyo naye ate amaloboozi gano bwe ganaalinnyibwako ne gateekebwako engatto kiba kitegeeza nti eyatwawula ebeesiridde. Archbishop Paul Ssemwogerere ndi wano kutegeeza nti amabaluwa agamu gofuna mu yafesi yo agakulaga nti abasosodooti abamu basiwuka empisa emirimu tebakyagitambuza era bakyusibwe batwalibwe mu bigo ebirala sina kindi okufulumizibwa ebweru w'oggwanga okweyongera ku misomo njagala otandika okwetegereza amabaluwa ge bakuweereza baani bakuweereza amabaluwa ne recommendation ezo oba n'okwemulugunya ebiseera bisinga ndowooza badde tonneetegereza buli misosodooti yenna eyavuddeyo mu kkanisa ekereziya yaabwe ya Uganda ng'ayogera ku nsonga ezinyigiriza bannayuganda yenna baamukuwaako ebbaluwa emwemulugunyaako. Tukateeka wansi n'ekitabo. Oweekitiibwa Archbishop wa Uganda akulembera ekkanisa y'Obukatoliki amannya gange nzerumbuye. Nzize nkyogera lunye nga nkutegeeza wepo nawe bw'ozosikira mu woofiisi eyo. Era nga nkutegeeza nti ensi bwe baayonooneka buli omu akirozaako. Ekereziya n'amakanisa oba n'enzikiriza endala singa enjegwa egwa mu ggwanga abantu basalumanye ne bannaalumanye baddukira nnyo mu makanisa okufuna obuyambi. Wabula Museveni mu nkola ye ey'okwonoona n'awamba ekereziya yateeka enkweze engeze omuli ezaba sister ezaba father bano nga babega okuva ku mande mpaka ku mande babega ba father bannaabwe naye Archbishop ndi wano okutegeeza nti buli reverend father yenna eyali akozeeko akatambi nga kavumirirwa ebikolwa by'okulya enguzi ebikolobero by'okubba obululu ebikolobero by'okuwamba nefuga erigenda maaso mu Uganda baali bakuwaddeko ebbaluwa nga bakusaba mukyuse oba omubonereze. Ndowooza mu buteebuuza oba ekintu ekirala kyonna ntegeezeddwako nti aba sosodooti bangi abafaadha bakyusiddwa abala ne basiibwako amatu g'embuzi obbali isengo nga babikola bebambega ba Museveni abali mu ekereziya beyasindikayo okukola omulimu ogwo ogw'okunotolayizinga kereziya basosodooti butwogera. Seba Archbishop ngenda kusaba omuntu yenna akuwandiikira ebbaluwa oba kisomesa oba kigonga kikuwandiikira ebbaluwa kyemulugunya ku Reverend Father nkusaba otekengawo akakiiko akabuliriza abawandiise ebbaluwa bagiwandiikidde mutima ki bye bawandiise mu bbaluwa eyo bye byennyini bwe basiba ebyennyini musosodooti asigaleyo kubanga omulimu gukwogera nsonga abalaze batasobola kwogera ng'ayogerera mu linnya lya Mukama Katonda ffenna wetusinza. Bubaka bwenjagadde okusindikira obutegere bulungi nnyo nti information ngifunye njirina ngira bwembera ne lunaku nti nfunye okwemulugunya okusinzira ku bantu na bikibadde bigenda maaso nti bambega ba Museveni mu ekereziya
bako zi suomu kisa ntibabe gira Museveni nga bafadha bonna abavayo kuogera ku bikolo bya Museveni bya government ne byokulienguzi bonna batandiso bali mpindi kubabega nga bawandika kambalu wa machamu nga bakusindikira bubaga kusindikira ekiva musajja to batononyereza bononyereza nga abantu bano ba either basi wa madara oba basindikibwa ebwogwanga ku misomo ejobuwazi oba sina chingi abamu ne basibwa mu madara no mikolo yabo eyemirimu banji nyo kibakoleddwako njagalo deyo otandikwa okufundira wa father kuba otandikwa okwogera ku bintu byenchu kachuka nga mulebe gwachagulanyi bameka mukyala bayogera ku nsongezo bachakula ku video ayogera omwamaga amaga njagala abantu batano omugeti mukyabala babamu ndio kingere ku information endala njagala abantu aba okuvula tayingira kalu akawedde nokutuka kale ba father baso okukola butambi bonda nga avumirira bikolo bya Museveni nebiko lo bibiri byofuzi mumbuli bacha akolo mutawe bacha asomba luddawa abantu jana batano sagala banji nyo kanachi bishop kajja moto ukako kajja tuka ku bakuru abantu wale kelezi ya Uganda mu Uganda kajja batu ukako njena mu chabara ba video mayiba jikwatamu mbuza wabatuuliza mukyabala ba all right ndoza mukitegedde kyesigenda mu maaso awotuvuddewo Bwemva wawo njara tegeza Mr. President. Tinakula post na kubiri mabega. Yeah. Nekutegeza anti Museveni anonya butya obokutuka kutusaka abantu be basobole okwekubyaka ekifaananyi n'okweyogerezaako nti bakwetondera olw'ekintu ekyakutusibwako avubuka bakozi b'effujjo. Era sinakindi bakusabe bakuwe obujjanjabi bw'enjawulo bakuwe n'omusimbi kubanga bwe kifaananyi kyabwe kifa okwetola ensi yonna ekintu kino bakigezezzaako nnyo n'ekyo kyagaanye baali basuubira baade basuubira nti ojja kukkiriza nga bwe saagala kwogera eyali kazini we bwe yamukuba tiyagaasi n'ayonona n'emmotoka ye bomukuba obuyinyo n'asibira e Nairobi ejibamuwera ensimbi ne bamujjanjaba ekyavamu ne mukazi we ne bamuwa omulimu mu UN ekyo ne kiyita awo kyebadde basuubira nti bagenda okukola kale n'olw'ensonga eyo pulezidenti yali akutegeeza tugeeza n'okkiriza omuntu yenna ajja okumanyira kubanga bakikozi bakimanyi baadde baagala kumutta awo nawo vuddewo kati ekiri atabala kyekiri n'asigadde waka akatambi kano baakabazanyidde olunaku lwa jjo njala kabadira mu wano wetu batandikira ensonga lwaki mbagamba ekintu ekyo nakiwandiise naye nkirabyeko ate ku tweets ez'enjawulo nga neno mweri tweet eno egamba etya yavudde mu polisi ng'egamba we wanted noble president Bobi Wine to get serious treatment at Nakasero Hospital which is nigh to the state house. It is why our Uganda police sent its spies agent to sweet talk him for his better surgery, but his unprofessional security details broke. But President w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu okufuna okujjanjabwa okulungi mu ddwaliro ery'e Nakasero eriraanye State House
Yeso horachi polisi yasilise bambega bayo okwogerezeganya ne Kyagulanyi presidenti mu ngeri ennungi basobole omuwa okujjanjabwa n'okulongoosebwa okukulungi. Mbona ye ali professional security details za blockings kati Mr. Kitumwa Museveni Muhoozi. If you have professional assassins, professional killers, and professional police and SFC, how dare you say that unprofessionals blocked the professionals? Here you say that unprofessional security details blocked your policemen to access Robert Kyagulanyi Center. Unprofessional. Nti abasirikale ba president abatali bakugu balemesezza abakugu ba police ate okufuna president gye yabadde. Kati nabagamba nzuzungu nasoma dunnyonnyola. Waki ndunnyonnyola? Wano polisi wegamba nti and unprofessional security details blocked policemen to access Robert Kyagulanyi Center. So that means the police same way and the SFC they are unprofessional. In fact, they are half baked. So that means the Edimoto and his security teams are more professional than the police officers and the SFC all combined. Because if unprofessional block the profession, the so-called profession, that means the police and all security organs jointly are unprofessional, are half baked. So now did they call Empuna Marungu nga zogere bigambo bitakwatagana ng'empale za Mukabwe Museveni kanunyala mukasale mu kampeni ze full figure bwagamba nti Eddie Mutwe yadduse n'alekawo president nekimufula nti si professional sana deyo mutendike. Kati wota asobola kwekuuma olubuto lwa simple ko emyaka 17 ana okomentinga ku nsonga z'okukuuma omuntu bwe kenyini walimu okwekuuma mwana emyaka 17 nakufunisa olubuto kati gwe tosobola kwogera mu bantu ekiyitibwa security okirekanga bwe walimu okukuuma security y'omubiri gwo mwana emyaka 17 nakufunisa olubuto kati ate oyogera ku musajja akomidde omusajja emyaka 25 gw'oyogerako. Edi mtu akumide bobwe ni miaka 25 guyugira konti ali profession gwe omwana miaka 17 yakulemo kuwe kumana kufundisa olubuto kitigeza tolina kyoli tugute nacho sobola kunsi. So togezanga kugera ku kigambo kyonna kiyitibwa bukumi tosobola. Fulufui tosobola. Don't ever talk about security. You fail to protect yourself and a teenager of 17 years. He made sure that he impregnated you. Ato yugira mu public. Kanato ate no no yagalo no sijana kuwa budde wama tumaliza akantu kana. Nti nabagamba nti bale meseza ofuna Robert Kyagulanyi Center mu muwadi gye abadde mu ddwaliro ensambia ono lusoke Kitumwa bwatu bya yugedde. Kitegeeza nti mission muwadi mugina bulungi nnyo. Kiki mbadde ngenda okuzaakaawo. Tuyoke tugende ku nsonga eyo. Kibadde ki manya batujja kumulamwa bw'obogerako nakye mbadde ngenda okwogerako wano. Ok mbadde ngenda soka bagamba kigambo kino abadde bajja bangobera programu zino nabagamba nti Museveni ateekateeka buli kintu kyonna kiteekako omusolo era ne bagamba ne obulimi agenda buteekako omusolo bwe batugambira okubala ente, embuzi, enkoko, emmwanyi buli kimu nga bagenda kiteekako omusolo. Ebisoka ntuku kuna bisirikamu. Ebintu bino byakolebwa yali minister wa agriculture mu kiseera ekyo. Vincent Bamulanga Kisempijja. Nebijja mu 2022 nebiteekebwa Frank Tumwebaze Kajiji. Bino ebyo ne muli batandika okwekwasa kwasa mu simanyi. Emmwanyi baganda ziteyako musolo. Eteke lwa system bajita agro input
traceability. Bajita agro input traceability. Kitegeza, nti bagenda tandika okunoonyereza ku buli mulimi yenna alina kyalima n'akifunamu ensimbi ng'alina okusasula omusolo. Nga buli kintu kyonna ky'otunda n'okisasulira omusolo. Nga bayita mu system ya e-freeze. Kati, etteeka lino lyateekebwawo oba lyawandiikibwa ne kati ono omusajja gwe bayita Frank Tumwebaze mu 2022 yaliteeka mu nkola. Biri abiri mwe na baagala likole nga ligenda kutagitega buli mulimi yenna ayina okusasula emisolo nenga bino nire mulya mayiga ayogera na bana beekalakasi zulwe mu mwanti beekalakasa nti kino eyo diversion ekintu baba bakimanti gye kiri this is a diversion bemwala sime buganda kukasiba kaanire mwanyi nono pastor nono mu Uganda tojja kukirizibwa kuddamu kulima mwanyi okujja kongoli registered farmer. Echo nachi ulite. Abo baba balubu. Echo kubiri, buli alino musiri gwe mwanyi kati ate kuguwandisa. Kivudde wa. Kivudde mu kuba nti balabye. Ekigambo kye bayite mwanyi. Emwanyi eri mu bikuta kiro kati egule 13 mu lukaga. Kase agula gumu 3 lukaga kutoka ku gumu 3 lwenda. Kati balabye obugaggo obujjira abalimi. Abantu abali corrupt baagala okutte ekirooto ky'abalimi. Nga baba lemese mwanyi mwanyi yokati bagambye nti ajja kukolebwa bwetyo. I speak to the powers that be. Abalimi mbaveeko beetaase kubanga simwe mugule mwanyi zaabwe. Akatale kali Bulaaya, akatale kali Bweru. Muleka abantu mbuuliza Serwadane Mayiga Mana Penet bwe yali ayogera okutwala emmwanyi ki kye baayogera ndijagala oliteyo video nga Serwadane Mayiga bwogera ku Mana Penet yali ayagala okutwala emmwanyi bino bwe boogera byaliwo 2022 ne tubyogera bano baakajja bakitegeere kati essaawa zino baakajja bakitegeere essaawa zino one. Bulo tujja ntwogere byawo bino ensi n'etegeera babiyimiriza kati badde baakiyimiriza kati essaawa zino bakiziza oluvannyuma lw'okumanya nti bannayuganda baakijjako amaaso mana peneta taze leero bannaerinnya yogera siri akuwomula true story erinnya gye liriye Museveni yalalesa omu erinnya liri ate yeetuma mana peneti eriyagala emmwanyi zennyini. Uwezo kata atumisaji atandiso suwe mula. Eri nyamwari uli lako jiri ni mwagenda kugola Mosesi. Noliteka mana peneti yaani. Mana peneti bale tachifana nche. Nenga Museveni kenyini kubangari ya gare mwanyi. Kati chino chizoro kumanti banobate gedenti kati. Bale se e-freeze. E-freeze nga nabote bagenda tani kwa kusasura e-freeze. And agro input traceability. System bagita agro input traceability. Traceability. Uwezo nga nipagenda kutani kwa kutracinga uli mulimi yenna ngoino kwe registeringa. Nga buli kintu kyonna ky'ofunye mu nnimiro kisasulira omusolo bansujju. Oba otunze enkoko. Oba otunze endebe ya mwanyi. Oba otunze eki. Ngoino okulaga e-freeze nti wasasudde omusolo. Kati bano bakajja bakitegeere. Ffe bino twabimanya nga mana peneti. N'olwo babikola mu 2022. Mbuulira Mayiga ne bandi babyogera ku lujjuliro. Museveni alina abantu bwe baleeta mu public ne batandika okubuzaabuza abantu okuba enduulu naye ng'ekintu kyaliwo dda nga ffe twakyogerako dda. So this agriculture amendment bill twajyokerako dda. Museveni ajja n'akola n'ekyuma n'akitwala ntungu oba kiri ntunga nzijukizaamu wano. Baakola ekyuma eky'omulembe kisusule mwanyi kiri bushenyi kiri ludda wa mu nzijukize wano mwanyi muto gukola nnyo. Baateekawo coffee process factory. Kiri mushenyi kiri luddawo baakola ekyuma nga kiri ku mulembe gw'ansi yonna mu nzijukize baakikola naye nga mushenyi balimayo mwanyi kiri mushenyi kiri luddawa mu nzijukize wano omanyi bwe banjogera naye we interact abalina information okuba nanga omuntu ogulimu ebintu bingi nnyo
Atechiri Rwanda. Rwanda ba tuwalayo echafe, echa yungenda kufu marketing board. Echa aliwali Bugorobi. Echeche Bugorobi chileke bachi situlechume bachi teka munsao ni bachi parking ni bachi teka mutule ni bachi tuwala. Nangaye bachi teka Ishaka. Abasajja balaba muve kono, this is not basajja balaba. Museveni kenyine family Museveni bakole echuma. Chiribu shenyi where? Ya, unangaye chiribu shenyi. Bakole echuma nga chiri ku international standard, wako international level nga cha mwanyi. Nebu shenyi bali wali mwanyi. Mwanyi. E mwanyi singo kujiziri mboganda. Endalaziri yeri mu eastern side of the country mbali ludawa. Uchitegera. Kati. Mu Buganda ne bajjamu ekintu kyonna ekitiibwa eky'omulembe. Ne bakijjamu mu Buganda, mbende mu Buganda. Era mujjukira. Nabbanja, if I'm not mistaken, baamuyita ku mukolo gw'abakyala mu Bwakabaka bwa Buganda nga Nagginda yagutegese. Nagamba ebitundu bisinga okulima emmwanyi ya mentioning eastern part of the country Buganda teyagiteekamu. Naye ng'ate maama ne taata b'okulima emmwanyi basibuka mu Buganda. Kubanga bakimanyi nti balina okutta Buganda. Kati bino mmwanyi tepama, sima emmwanyi terimbe byamayiga byonna system ya Museveni. Just bakapikiringa bwongo babateeka awo. Mujitakide mwini. So, oyo tabalimba Serwadda, ekintu kino cha furuma bili, abili mwebili. Njaka unitelo bili, abili mwebili. Ono Serwadda nga yagira kumana peneti. Owa maikawo ya vwena yagira kumana peneti. Owa, Buganda koka singabu ya vwena yagira kumintubia mwanyi. Yagira kuteka, yagira kumana peneti, nga yagira tuwali mwanyi in the first place. Njaka lombuli, unitelo video, nga Buganda koka singabu yagira kubili weno, ya agricultural input, traceability. Omburi ya maigari ya yugedeche kubiru eno ya agro input traceability ngari ya yugedeko. They shouldn't fool you. All these state agents, they are working, with Museveni. They just want to divert people from the real point. Uchitake debu katapa na basaji ya bayari binitua kulabe na bichamu biyachi yae Katika ambazeyo, maimba vuga ni imba tuwala maso ni imba zayo, katinjala baza wano. Diyo yangeruwa. Kuna kuradedoza mwakuna iyo seri yaba deko kuchitebe chaba mbega chiburi nebo gele vigambo vingi nyo na ye nyenda baza nyila vidi yedo buli omu njagalo ze ya katambi kema vega buma ngedo kusanya vidi nebo njagalo ze ya katambi kwa mbongo ya vega onjukireche nabagamba kuchintu cha digital number plates ze motoka uchizeyo Contest jina bagamba nti olokuwa nti Museveni yakulira mu spy system network buli muna Uganda yagala ku making sure nga mwina ko details ne location wali the only way okutracinga banna Uganda na buli kimu kyakola abayine mu motoka alina ku making sure nti achusa number plate as a fully digital nenga ziri mu tracking device na kibagamba abajukira buluna bagamba bwe nakikuba ne bakimiriza emyaka ne bakimiriza kati lokuba anti time we bade genza nga chafu matabagula number plate Museveni yababuza how far with the number the digital number plates na yemo statement mugenda kuulira bani abali babega number plate zino mwali minister of security minister of defense yekola number plate mbale ngati minister of works Njera mwe tekeleze bulutuwa wa information mwaka haba na basajja. Mwaka gina pinji, bali imba. With the time we value. Njera gara ulitize bulunji. Njotulo kalide. Kaulitize. What happened to the digital number plate? Because I was very excited with the number of the digital number plate.
Who is handling that? You on the technical side. Ulira. Your Excellency, the digital network project is under the Ministry of Security. I was more excited and interested in the digital number plates. By the way, what happened to digital number plates and who is concerned about those number plates? His Excellency, if I'm not mistaken, I remember the digital number plates are under Ministry of Security. Bagara kubega. Ndi. If they want to assassinate their target, bamanye motoka yowe parkings, they can track you or they can trace you okuva kumacha mpaka lwaguro. Tuchimanyi nti number plates zigwa mu Ministry of Works kubanga yekwasaganya ebidduka ne number plate. On what police wa muisa agambi, it is under Minister of Security. Na agatako ne Minister of Works oruva nyuma. Katumbata tegira ati Museveni, loku banti ya kuri ya mkubwega. Chechitu cha singo kutegira. Kanjira mchiti, buliagula number plate, yungira kukatote gana. Maiba jajiba buza chifuwa. Biba kuwa number plate, ngoyaga kumayanti babade bakubega. Funa makani kwa murungi ajisumulemu, ajijemo katracking ujizeko. Period. Nchiddam. Bwaji fulamando tulenga chavu kase. No problem bazitekeko. Otwale motoka ye mwagalaji. Baji sumuleko. Baku hati mweno wansi. Baka jemu. Tote gana. Tote gana na vuhu. Baka jemu. Bubana akunwe bagante. Ngemore gata tuchia ajira. But then you get to know. Numibiri ya gali alibitufu. Kanaka kudile mu. What happened to the digital number plates? Because I was very excited with the number of the digital number plates. Mm-hmm. Who is handling that? You on the technical side. Your Excellency, the digital number plate project is under the Ministry of Security. Mm-hmm. And as police, we are stakeholders only in... Ministry of Security? Uh-huh. Yes, Your Excellency. So who is handling that? Our chairperson is the Minister of Security. Okay, thank you. Welcome. Kati, onajia yeji muwezi, omu kubatopu komana, siva furo nasa, katinja kaba tuju. Kati, yarimu misu. Hey. Onajio kuongira ku. Yali top commandant wa FRONASA Muhwezi omuku batujwa bakuru yajakati okuverify ngoli cha yogedde wa police katano butujwa omukuru mu FRONASA yajja mayi mulwa okutegeera kanga badize mu kategeere bonna banyuwanda digital number plates because I was very excited with the number of the digital number plates. Who is handling that? You on the technical side. Your Excellency, the digital number plate project is under the Ministry of Security, and as police, we are stakeholders only in Ministry of Security. Yes, Your Excellency. So who is handling that? Our chairperson is the Minister of Security. Okay, well, yeah, say you. Thank you. Welcome. Huyo top commander ya mutungi najia kwa FRONASA. Your Excellency, huyo top commander ya mutungi FRONASA, that my ministry and the Ministry of Works has spearheading this project, but we are working with all other agencies, including police, and even the... How is the science? Can you actually... The science of digital number plates... Is it accurate? Yes. In fact, recently, a police car was stolen and driven to Kenya.
and it was recovered because of this digital number plate. Yes, that's what I thought. Because when they briefed me, so what is the problem? Why is it not free? No, there were a few problems, but yesterday we had a meeting. Now the investor is ready to roll it out. Very good. Completely. Because you see the... Thank you very much. Lwachi nseka nti amubuziza how accurate is the technology na mugamba actually technology is very efficient because at one time the police vehicle was stolen from Uganda and was recovered in Kenya kati mukuru gundi ono mtujo wa furonasa je muweze kati emotoka police mu Uganda zibazi waandikidwa ku Uganda ni police ne number plate ku Uganda police siwe chilindi emotoka yonna okuyita ku border ya Uganda ne ingire ensendala ebe mazo kuyita mo security protocols ne clearance okuyingire gwange eryo so emotoka ye gwange ye kitongole cha police baso wala watu yojibale itakuboda na ingile Kenya. Eyagulijo it is possible. Na ye motoka ya Uganda nga ya kweli nda security cover yiko. Na ingile Kenya. Na sala boda na yegenda. Then ni moriji covering na yekomo. So mamulo wazaba na Uganda fina tulimbuzi watu liinde. E motoka nga ya security police. Na sala. Bwe. Kasiko kubuze jumu kwezi. When I talk about cow mentality, I mean it. Because a security vehicle, like a police vehicle, to cross from one border to another border and it passes the no man's land, that is what we call invasion. It is an invasion. So, gono ngamba emotoka ya polisi ya ingi degu angalia Kenya. Ne itakonsalo. Mwaji isa mayuneri konsozi. Ne mwe basajja mwe. Mwe. Echigambo invasion mchimani. Kwe kulumbe nsenda nangu saze boda ya ayo. So ene security vehicle. Okuita ku boda yensi ne yingira nga teri kiri ya deba teri verified. That is an invasion. Kati jimu huwezi. E moto ka polisi ne yingira Kenya. That is an invasion. Mwini no buzibu. Temusobola kusuka no kubisigi bya mwena maso wano temu in fact nenyiro kubate muungiriza ni temusuka wano mwena temusuka wano kuluza komete kusuka because nga professional mutuju mufuronasa oyino kitegera nche kye kitita invasion the moment any security vehicle crosses from one border to another without clearance. That is an invasion. Katunga moti ambe motoka ya polisi ya ita kuboda na ingiri kaine mwenye kuata. So that means jimogi na temono satisura kutegira. Kankabatide mwizo galo mbibia wikida siri tufu. Mwizo galo mbibia wikida siri. Siri tufu kankabatide mwano. Koka kankabatide mwano. What happened to the digital number plate? Because I was very excited with the number of the digital number plate.
Who is handling that on the technical side? Your Excellency, the digital number plate project is under the Ministry of Security, and as police, we are stakeholders only in Ministry of Security. Yes, Your Excellency. So who is handling that? Our chairperson is the Minister of Security. Okay, but yeah, we say thank you. Welcome. It is true that my ministry and the Ministry of Works are spearheading this project, but we are working with all other agencies, including police, and even the... How is the science? Mm-hmm. Can you actually... The science of digital number plates... Is it accurate? Yes. In fact, recently, a police car was stolen mm-hmm. and driven to Kenya, mm-hmm. and it was recovered mm-hmm. because of this digital number plate. Mm-hmm. Yes, that's what I thought. Because when they briefed me, mm-hmm. so what is the problem? Why is it not free? No, there were a few problems, but yesterday mm-hmm. we had a meeting. Now the investor is ready to roll it out. Very good. Completely. Because you see the... Thank you very much. Okumanya babi. They are waiting for an investor to kick off the program. They buy in the investor. Choka Minister of Defense, it was 75% of Ugandan budget. Buy in the investor. Balinda investor. So, ebintu bye bitogera olumu mulozo bya kusaga ne buli muntu yena bagenda tandika okutrack, wagala kuteka mu tracking device kati mmundo kabaza batandise. Ekikulu si kya banda Uganda bonna no. Main especially bagala ku tracking abantu abali mu opposition wanti bano ba mulamwa. Ndi they can track you nta kati hajore ali unda hajore ali ku speak ya mazo banga kindise kati asimbode. Chagula nyali ruda wanti kati alikavule kati asimbu daragawa ngaba tracking ila ku computer zaabwe kati bo babera ne access ne timu zaabwe zili makomo junction ezikulinze nti huyo tumulaba atuse wale moto ke tusa eche kigendwa kya basajja abantu batargeting nti bana Uganda bana batargeting a main targets zaabwe zebagala okujja omuntu nago bagala okujjawo changu nyo kubera wali egundi mbuya ne bateka ko computer yawe magatu wagalani twagala jore senyonyo bateka mu namba plate yetu ngebaletira kagundi ngebaletira kagugo map GPS ngabo okalaba mwenda muine simu manche bayita location boteka location musimu na kusindikira location uri jikona mboti ka alo kabaka kutambuza kakubulya kilometers ziliwo nobo gena tambuza bigere kati obo tambuza bigere daka tambula ngana okalaba kantu katambula bwe kati katambula kati botoka ku location kagamati. Your location is successfully completed. Uri mu kitundu wenyine. Kati yo system je bakozesa to allocate. Obanche badilemu. Oina smartphone. Omuntu omugagundi mpereza location nkusange. Oli nakwata mu simye nage na mu location share naje kusindikira. Kati no jitapenga mbwetu. Ne noteka ko GPS. Kati eri GPRS gundi GPRS ekulaga nti wana either bogenda tambuza moto kaloki olo distance bweto tambula bo dachi kabwezi kati bo kona moto intambula pishukuneka kulaga mtu anakutambula ku simu gatambula kuongera otuse wano weto de wali kati de wano de to de wali ero gendo tuka wenyine wenyine baje oli weje kuenga kati wo tuse wenyine wano location yo weko ma tiloliyo ne kazikira kati bo moto wali omusangawo bwabatali wo tosobola musangawo ekyo kibagala. It's called GPRS, yeah, Global Position System. Kati wano mo digital number plate chiba agara, bawengo luteka muti jore senyo number plate yu XMB, because waliyo wala gawala ziti, ya jore senyo nyariko speak, ngabatu ula wajirinda.
Buruwa otambula wakura bakati. Wabasanga basasinizi ba baganti katuuna atuusewa. Makuwa mkumi. Nenga chino techikizwa nemu Amerika museza akura. Tewa chiri iyo nemu ngeza techikizwa. Nekana techikizwa. Nemu ino techikizwa. Wabula yagala chile tamu Uganda. Kubanga specifically aina bantu batageti inga. Bada video wende. Tusikane kusande mbulange mengo. Amayugo kerako. Kubanga ngenda kwavya. Ladies and gentlemen, mwenda wana Uganda basajja baganda wale mudaspora. Kusande ngenda kura program. Egendo okumala gube mochivya. Besa sora kuwa memorandum of understanding between Museveni and Mayiga. Memorandum of understanding najifunyeko. Atikoze zimu enzibu enyentemu ezigendo baji mvili kumotue. Kusande sawa bili. Mugenda kutia who is Mayiga and who is Museveni. Ile mugja tegele wachika wakari wadyo. Na mwini kintu wachiti wachitio. Memoranda mwini chetuta MO. Maigazi ya saini ngane Museveni. Nziri na kusande nziri eta. Buli umo genda kujake nkofi ujiteke wansoja kuno nyama iganga na mwajisimu fungize. Echumbele nga mwuchimanyi kusande sawa bili. Nchimanga mbili ngo bude mwuchari. Memoranda mwini vazana standing inazifunye. Nelizo ongelako endaga nezari. Bichi maigabi ya wandika. Bichebi kolegwa. Bichebi gina maso. Nebili uo uwale. Mwajia kuno nyama iganga jambia. Mwaka sila kwenye mtu chikora. Kusande sawa ni maigo kerako iranjeze njya kwagala ko gamaiga Museveni sawa sajja kabaka abantu aba video ya mwingira kwela abantu aba satu maigo bweva ku video bajja kunonya ne jambia mukaba ko video wedde buli mwata mbule mirembadde japangisa nabazi ba mukama ba omukisa mweraba.